Bane nkuyite pulandi na mwandu, nkuyite chikubanga bananga kanyiriro izo gamba todi na namwandu. Ani na mwandu? Igwe kenyini. Siri na mwandu. Oli Muganda? Ndi Muganda. Omwandu ogumanyi? Omuntu ogamba na mwandu? Chechitegeza? Tochimanyi. Hozi. Ze ndi mchala Muganda, ndi wanono, ndi Nalongo. And actually ndi Nalongo twice. First, abalongo banga basoka babiri ne kato do kato yabuka then nina na kato ne waswa nina ne Xavier Mayanja na yefe Muganda abamulongo yajja ne bigere kasowole so nze ndi jeno wabanalo kati omuntu wagamba namwandu ye mchala afiridwa omwami nga bali married then nga yamulekere ebintu Kwa maloko wa vyo lumbi, niba mja kogo mwandu, kati secha alina mwandu. Secha alina mwandu, kogo mwandu, teguli iwo, lumbi balu wabia, ovuna nzwa nebu etikula, nebu dambigere bia Xavier Mayanja, mutabani wange, abantu abasinga baloza nazala, waswa nina kato. Neenga firstborn wa Emma gwe nasoko kuzala ye Xavier Mayanja Andre 20th December agenda weza 12 years yes na yenga nze ni nice nasangwa ni nabana banga abakulu abalongo benkugambi okuli babiri ne kato naye kato ya first so babiri abera mu America abana bani abafako sente mu masomero gana gebei tubasanze wano ku Maryland International School ogambye nyirira sitecho yeah wali anyirira ngateri yo plan D someone mabege kati wali yo plan D as B yo eyo wali omwana wa bendo omwana watu atukwasaganyiza ko my mom ze mwenyini ze siberanga ko mwavu ze mva mu family ekoze family yetegekebwa mama wange jajjawe yali sa Apollo Kagwa so mami wange tatawe yali last born wa sa Apollo Kagwa my grandfather may he so rest in peace so ndozo ulira background yeyo kakati family yange fena tubadde abroad nabala bachaliyo anyway buli omu ali Bulaya Ate sifa abali e Bulaya nga tetusomye. Twasoma mama inaba doctor, inaba engineer, inaba ani. So buli omu akukwatirako, ayagadde okukwatirako, akuwa. Ate tulina ne taata waffe omulungi, Uncle P. Taata Palaso. Palaso has always been there. Palaso has always been there. Bwe soogera mazima mba mulimba. So Palaso bulibana jebali kwegamba twatekawo obaba nkiyite ntya twatekawo kateni nti Palaso etata w'abaana naye eventually webaze Uganda ne bategeera nti tata wabwe yakola ki yafa naye era bo tebanna kisiikinga in their head tata yafa bo bamanyani era waabatazze nga batandika okubuuza where is pops ngo bagamba pops taliwo pops yagenze kola Bamu yombe saka tata oluddeyo totuwadde kino ate abambi abadde tata mulungi so kati eno international school batata abalala ha batata abalala babeerawo towala bye photo shooting atuline wizo wizo tata waffe tomwogera nako oyo kazini wange wizo ye kazini wange era ne wamukubira simu mbuze nalongo muyite oti ajja kugamba kazini ate Joseph Joseph abera bize bya Joseph mbimanyi abana okuva we badda yabalabako once abadde Bulaya for almost about 2 weeks yakomyewo nga 2 days back naye nga naye akomunicatinga nga tata akomunicatinga naye olwokubanga talabikalabika tabaddeewo naye ndoozi enkyera mujja mulabako ku birthday abaana naye nga tata ow'enkizo oyo Uncle P. Nakasente. Bamukuba oluseke naye n'alutegeera. Bagenda ne bamubuuza, Daddy, you're a celebrity. We see everyone is waving. Twagala kasente.
bamukuba oluseke and azanya nabo ogenda okulaba nga abadduse emisinde abaweese ku mugongo leero cultural day n'omukubira nti cultural day y'abaana addukirawo tubabateeka bawezeza omwezi gwajja 13 tubateeka mu Maryland International School era siri eri ebbeeyi ennyo mutya ssente kakati omwana akusomera dola 15 12 sente nnyingi zesente meka nalongeza omusaayiza ndapa nga miliyoni 89 bwebityo ezo school fees ziba nnyingi ate nga tubadde tupulaninga kuba twapapa bupapi ekyaba tuleetesa mu Maryland lino essomero lya Mr. Dalton yali ticha wa mami wange ekatikamu SDA so mami nagamba tujja tubatwale wa Dalton basomi nga bwe twetegereza naye twawadde tufunyeyo neddala erisinga ate kulina ebbeeyi liri mumekeri Xavier ajja kusasula dola 14 mu 5 then abalongo 13 dola 14 oba 10 meka gwe bala miliyoni 333 bwe zityo buli dola erimu nga miliyoni 3.6 so dola 14 etuwadde tubafunidde naye olwokuba munaki kati bano batwegayirira tubasigaze wano kati batutadde ku minzaani nnene naye nga sente teziba nnyingi okusinziira ku international school ze bulaya sente ziba nnyingi naye wano obeera ngaoli organized ng'ate naawe wakola enteekateeka omwana wano owulira abazadde bayomba omwana wa celebrity 5,000 fees zimulema naye n'abazadde baba balimba katubalemu nti taamu ya omwaka guli mutaamu 3 miezi 3 owadde abasomesa bano 5,000 school fees kati omusomesa bamusasuleko sente mmeka naawe wenyini ng'omuzadde weekolerayo saving n'ogamba zino z'abaana mbulungi ne mbubi kuba gwe obo balese ku nsi abaana baba kizibu kyogwe ng'abalese ku nsi kyovola abantu abamu bakati batandise ngombe omuwoyo planned child no gwe wenyini omuzadde woleeta omwana ku nsi tandika omuwe plan yingira whether we woli toliiwo kola plan y'omwana wo kakati nalo away from the kids katono nnyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh era nkyali musilamu waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh kuitaani bannange erinnya lyange erya sawha nkyaliina nze buli ddiini ngisoma ebintu bya ddala nze buli ddiini ngisoma nkugambye ndi mukyala muganda akkiririza era ne mubuwangwa n'ennono ali ati omukulu eyakukyusa munnange kankubulira amazima rabadaba siyankyusa eddiini nze bwe nazaalibwa nazaalibwa nze magi ewakanga bampita madiina nga nfuma nnyo piraawo nga neegomba obusiraamu ne famiry teri famiry emu ebeera n'eddiini emu nammwe gye bamazaalibwa mulaba amadiini ag'enjawulo omu anko omu seventh day omulala musiraamu omulala mukatuliki omulala mprotestant so nze sa I did not convert saakyusa because of faizo kubanga nandibadde saawenera sikyali ki musiraamu nandibadde erya sawha nalyejjako dda nandibadde nabivaamu era nze ne wenva mu bulamu bw'ensi eno ziikibwanga musiraamu era famire yange njigamba nze tebanterekaawo mangu kuziikibwanga musiraamu bwenfa ku makya sawa 10 ez'okumakya engeri gye ndinaalongo ate obuwangwa bungamba kuziikibwa kiraggulo so nziikibwa ku saawa emu naye nga abasiraamu kakati lwaki byavaayo nnyo nga bakuwooya anti mwe mumanya leeti temusoba kumanya bulamu bwa muntu bwonna kati gw'obadde omanyi nti mbadde Uganda for 2 years I moved najja Uganda mbadde wano emyaka ebiri naye nga bwe nzirayo e London bwe ŋŋenda ewalala for 2 years omuntu ayinza okwebuuza kituufu wamma ki ekiriwo gwe ne rabada bamukyali mwembi oba mwakita nafuna omwami omulala so ebya rabada basibyogerako sibimanyi simanyi namakubo ge geyakwata namutuusa gy'alaga namutuusa gy'alaga ekyali kirooto kye kugenda bungereza kusanga ku baana be na famiry manyi kyali kintu kisinga kubeera n'abaana
jesanyo mwuzi. So wemba katonda alaba anga na mkule lechisinga. Alhamdulillah. Ala ya salamu. Abantu babi hongi nanti ya kukula, ya kujia mwe vintu wa funa mwe mga. Omgaga weba mkula, wemba na amanyo 36. Niba atola keri nyoli mbaba batutechi. Obaka mogu ka, oka, like. Niba mogu la kuri nyoli angi akatuna. Abantu waba atutechi. Haba taina chua kukula. Oh ya. Taina biya mkula, taina. Voice note ezali kinguzo ogera kutu. Ebe sija biyo ogera kutu. Naze kumkolo kwa abana. Naze kumkolo kwa abana. Mami yali atu husband wo. Husband wango ye jari. Jari buru unji. Brand husband. Anji mama. Jalongo. Kanongenda kakubuza muna esimanyi. Brunedi wa chamu uliza. Kupaya kula kawa interview. Brunedi. Simumanyi. Namba Brunedi ono ebya itingana. Oyo simumanyi. Simumanyi. Okay, nalo. Abana. Muyimbi Brunedi. Simumanyi. Ayimba bichi. Nange baga mambugwe naye mwali ba mikwane lambu amutumako ne ensenene. Entanda josibirira abana nga bakola nayo kosa luzungu kubanga abana. Abana nange bagenda kuulira Oluganda. Balumanye. No baluulira naye tebaluogera. Naye njaga abayiga Oluganda baluogereko ye. Tolabye ozelet. Tewani wange omu kubalongo yabadde MC. Kutange ekyo kirungi omwana kubanga yakajja mu ssomero like 3 weeks. Ne bamulonda abeere MC. Well, for my children, I love you so much. Okuva ku Sherin Ray, Babidye, Koni Alad Nakato, Waswa S. Mayanja, and Xavier Andre Mayanja. Ha, olabye. Nazala dana. Ngo ile myaka emeka banna. Buna kunesa le myaka ne kube mpiso ye myaka. Wanji nyabo. Abla batlange. Wabala udal moment omuntu ngali. Ne kube mpiso ye myaka nze buna kunjisala. Wanji kati oli mu emeka kale je kube kale. Kati. Simanyi na grade chije ndi mati baba la first grade, second, third. Simanyi grade. Oli muti ni ombo. Ndozandi teenager. Bana wofana bu teenager. Nengo limu hata no mweme ka. Chinana. Mpezeza chinana mweta. Mpezeza 85. Nze mkada njiri. Nalo. Uwandu. Kweyanza mkwana. Na ya bazadda be Uganda amba sibidi dentanda. Msomesa abana, mwagala abana. Because tomorrow is never promised. Kubango mwana hizo kusoma na nto manya. Anti wadolumba gamba, tisiko, the goal is money. Na yu butasoma buluma. Uinzo kulabo mtunga ina sente nyingi nyo. Na inga abula mkari yako butasoma. So echechigambo the goal is money. Bachiche kubanga na agenda kukubo. Okwe tunda ajaku gamba the goal is money. Na yu newe ane tunda kukubo. Gaya soma, ajaku kumanaging ebi intu. So mbagala nnyo na Uganda abantu bange mwebale kwagala TV ya Joelia. Joelia. Yeyo TV. Yeyo nda Spark. Mwebale kulaba Spark TV. We love you so much. Obani abalese mutuse mutya wano na. Ngo pi wabera na abalongo nawe nalongo watubula kodda. Nze nako ha camera. Era nkwatiriza, era obo nkwatiriza nga nasuze side ki. Bale ngenda kuwamba to bakimba nkubuli. Kali ba like.